batabuse mu kkomera Luzira oluvannyuma lwa information okufuluma nti waliwo omusibe eyatoloka. Ono yatoloka atya n'era olukwani yalulimu bitandise okubeera nga birandira ddala. Amazima ga Katonda aliwo information gy'ofuna n'ogiwuliriza n'olabira ddala nga information omuntu oyo gy'akuwadde it is possible nti omusibe oyo yatoloka. Ensonga ziri bbiri. Kituufu omusibe oyo yatoloka ne bafeekinga mbu yafa, oba kituufu omusibe oyo yafa ng'ekituufu kiri nti ddala yafa n'afiira ddala. However, abamu bagamba yatoloka butolosi n'afeekinga okufa. Abantu ne balowooza nti yafudde, kumbe bamufulumiza nga mulambo n'asobola okubeera ng'akola ki, ng'atoloka. Emboozi eno giwulirize bulungi, si byange bya saava. Bannange nkiddamu temunoonya. Bya saava. Actually kamukutereko ye kennyini yeeyogerere. Mpazo oyagala musimu gwe. Afande. Omwezi gwali gwa musanvu. Omwaka 2021. Under the leadership yali eya Nsolo Nkambwe nga OC. Badikiralinga nti nno Christopher Obe afudde COVID. Okwali n'omwami yali amanyikiddwa nga Kakolaki eyali atwala Maction Bay Hospital. Okwali omwana yali amanyikiddwa nga boda yazinga omulambo ogw'omuntu eyafa mu prisons. Naye ng'ate Obe teyafa, Obe yafuluma. Nkiwulira lwaleero sikiwulirangako. Tino lwowasaava. Ogamba otya Afande Baini? Awayisebo. Ndi bulungi, ogamba otya eyo? Gye ndi mukama wange. Kaakati nina ensonga gye nkunoonyeza. Nga neetaaga comment on behalf of prison. Nina information gye nina. Kuba okimanyi nti nabairako mu Maction Bay emyezi 6. Naye ngenda okufulumawo nga nina bye ntegedde ebikwata ku ntoloka y'omusibe amanyikiddwa nga Christopher Obe. Christopher Obe nti yatoloka wa yafa? Yatoloka. Yatolokerawo? Ng'ayita mu prison zaawo wennyini. Mpazo oyagala musimu gwe. Afande. Omwezi gwali gwa musanvu. Omwaka 2021. Under the leadership yali eya Nsolo Nkambwe nga OC. Badikiralinga nti nno Christopher Obe afudde COVID. Okwali n'omwami yali amanyikiddwa nga Kakolaki eyali atwala Maction Bay Hospital. Okwali omwana yali amanyikiddwa nga boda yazinga omulambo ogw'omuntu eyafa mu prisons. Naye ng'ate Obe teyafa, Obe yafuluma. Nkiwulira lwaleero sikiwulirangako. Nze Maction Bay bagensibiddemu 2025. Information eno nagifuna mu biseera bye mbeereddeyo nga bansibye. Kyokola mpozi bagende basikule omulambo gye baguziika kubanga ab'enganda ze batwala omulambo ne baguziika. Ku lunaku lwe bagamba nti Obe yafa COVID, waliwo omusirikale aleeta amawulire awo. Ye amawulire ge bagamba nti Obe ge yasomako n'afunako COVID eyamutta mu bwangu obw'amangu awo. Eyaleeta amawulire ago mu Maction Bay era n'olwaleero yakyaleeta amawulire ge tubadde tusomako. Teyalwala era ye yasigala akyali mulamu. Naye sitale ogamba nti Obe nanka COVID yagijja ku mawulire naye ogiwulidde lwaleero sigiwulira. Era ekyokubiri, ne woodi mwe yali asula tebaagiteeka under quarantine kwolwo olunaku ate nga yalimu abasibe 9. Naye omanye ebbanga lyamala ng'alwadde yasooka kugenda munanka mu ddwaliro ng'alwadde ebirino. Afande, for your information, Obe okutuuka okutoloka kwe ayinako musibe munne gwe yabuulirako ku mboozi eno amanyikiddwa nga Kyandi Jamwa. Teyaliike Maction Bay. In that same area, Obe we yali abeera, Kyandi Jamwa yali asula mu B1 nze we nali nsula. Christopher Obe yali asula mu F4 ng'ate munno omulala asula mu A1 lw'amafa. Era n'aga nti bagenda kuwa omukulu ssente afulume. Essente eziteeberezebwa okuba nti ziri wakati w'akawumbi kamu n'obukadde 8. Wakati w'obukadde 8 oba akawumbi kamu ze zaaweebwa omusirikale yali amanyikiddwa nga Nsolo Nkambwe gwe mwalimu akazaako Ssekijjo. Baali bamukazaako lya Nsolo Nkambwe naye ng'amannya ge Ssekijjo. Singa yazifuna singa tali bwe mumanyi. Essaawa zino si ye OC wa Jinja Main? OC wa Jinja Main, yes. Bondi gy'alina Nakawayaani. Ate nze mbimanyi. Omwana eyazinga omulambo kwolwo olunaku lwe bagamba omuntu eyafa mu woodi omwo yekka mu ddwaliro. Yali musibe mulala eyafa teyali Obe. Kati omanyi mwami waawo oyagala kukakasa. Ojja kunoonya DNA y'oyo omusajja n'abaana be
gy'okutandikira naye sitole z'oŋŋamba nziwulira kuggwe olwaleero. Oweekitiibwa Baini, bye nkugamba ge mazima agali munda mu prison mu bisenge byayo. Si mazima kubanga mbu bwe tewalaba nawe baakugamba. Ye sitole eriyo. Ate nkugulire nga investigative journalist bw'oba oyagala kukakasa. Sooka okune DNA y'omulambo gwe baasiga. Bwe butakwatagana ne Gobe awo ekyokutandika. Ekyokubiri, abaanona ebintu by'Obe n'ambulensi mwe baamutwalira omwami gwe bayita Shabani akyakola waawo ku headquarter. Yabeeranga mu Maxwell Bay Hospital. Yavuganga ambulensi eyo naye kakati bagamba baamuza ku headquarter awo. Headquarter akola ki? Akyali mu ambulensi ye. Badde nsaba oyite ku Shabani oyo omubuuze amanyi bulungi nnyo omuzannyo ogwo bwe gwazannyibwa. Gwe munoonya omubuuze naye nze by'oŋŋambye si bikakasa mpozi ng'olese DNA kakasa nti omulambo gw'obaziika si gwa Obe. Omulambo gw'Obe mwaguhandinga over to who? Nina Obe yafa omulambo ne bakutwala mu ggwanika abeewaabwe ne bajja ne bakukima. Kale afande Baini. Neyanziza bye bino bye nalaba era bye nawandiika. Waliwo omwami kati essaawa zino baamutwala ku upper prison, yali twalitwa mukazaako Mayanja Kabuzi Osimosis kuba yali ayogera nnyo. Atuuka anyumya ku mboozi, yali eyo omusajja gwe baali bayita Kiwanuka Kunsa, kwaliko ne munne omulala gwe baali bayita Lwamafa, nga kuliko n'omulala gwe baali bayita Christopher Obe. Era baba baboogerako nagaziya amatu gange ng'owamawulire. Bo sarcastically bayogera story nga tebamanyi nti it is a great story to me and a big story to the entire world. Mayanja Peter nga ayogera yalinga atuguza embuzi era abasinga mumumanyi buno bunakasero buno bwe baali bayita obusero baali batuguza era nga bwe tukoleramu purchase abamu. Embozi bw'ejjanga eyogera ku Lwamafa n'engeri gye baabikamu Christopher Obe nti afudde ne wabaawo amaloboozi amalala agagamba nti eyo firimu nayo teyaggwa bulungi. Ngamba lwaki bagiyita firimu? Baali bamaze otuggalirayo ssaawa ezaali mu 9-10 awo. Nadda wabweru enkera waalu ne mbaako abamu be nabuuza mbaga nti mukimanyi nti mwayogedde ebintu nga mwe temumanyi nti mawulire manene nnyo wabweru. De abali mu kkomera essaawa zino manyi some officers bagoberera ebintu byenkola n'abasobola okwakisesinga amasimu nga beeruzira bagoberera ebintu byenkola okuggyako abasibe. Ku geeti ekkirira wansi mu bbooma etali bbooma ya A1 ya wodi E wabula mu bbooma ekkirira wansi ng'ovudde awo ku muti oguli awo we batuusiza abasibe okubasimbisa foreign bababale biki bayingire babajjeko empingu abava mu kooti. Bw'oteeka amaaso go waggulu bw'oti galina ekizimbe kye gatunuulira kiri nga Bukasa. Ekizimbe ekyo kinene kiriko parking n'emmotoka eziriwo waliwo n'omuzikiti. Ekizimbe ekyo kyazimbibwa mu Teniwa Christopher Obe gye yabeereramu ne banne abasatu mu kkomera era kyali kizimbe kyabwe. Baakikeberangako buli lunaku nga kizimbibwa balaba era nga n'updates zibaleetebwa okuva eno. Tegereza abasajja ggwe era mu muti ennyo okuba nti asobodde okufuga Uganda emyaka 40. Omusajja baamukwata kubba ssente za ggwanga oba ekyasibye abo abasatu. As we speak now eyafa ebituufu ebyaddala bamuyita Lwamafa. Kiwanuka Kunsa Steven ne Christopher Obe gye bali balamu tebafanga. Ekibuuzo ekibuuzibwa omu yatoloka atya mu kkomera nga baali babasibye okutwala ssente za pension. Bano ensonga zaali za public service era mu kubakwata abamu ku basajja b'ebbama baalyako ku omu ku bo ssente eziwerera ddala obuwumbi obwo. Bwe bamala okunyumya emboozi eri ekiro ku makya nzizaako omu wabbali mubuuza n'annyumiriza n'angamba ekizimbe kiri okirengera era nga bw'okitunulako tosobola kukiraba kiro nti kiba kyaka nnyo naye bwe wakitunulangako kyabanga kiteekako amataala kuba lumu nakirabako nga tuva mu kkooti ekiro nga kyaka nnyo ne ku makya bwe muba mugenda kiba kyaka nnyo naye mu budde obw'emisana kyekizimbe ekisinga obugazi era n'extension yakyo ekyagenda mu maaso bakyakyongerako. N'akintunuuliza ne mugamba kyaki n'angamba ekizimbe ekyo kya Christopher Obe era akyakizimba. Ekyokubiri nti ekizimbe ekyo kyazimbibwa mu COVID. Ebiseera ebyo mu mwaka gwa 2021 Christopher Obe wafulumira mu prison yali asula mu wodi gye bayita A1 nga Lwamafa asula mu wodi gye bayita A8 kubanga A10 yabakataala bano abatabufu b'emitwe be basulawo abajjanjabibwa mu kkomera lya Maxwell Bay gye twogerako kati. Bw'oba obiwulira obirabanga ebiringa ebyangu naye ogenda kutegeera amazannya abasajja omuzannyo gwe bazannya era bwe baatuulanga awo ku muti waliwo kyaki yaba
abakristaayo Mayanja ono gwenjogerako gwentandise naye kabuze yatuguzanga ennyama y'embuzi ya Ossi yabadde ebiseera bye mbadde mu prison yabadde saabasomesa waawo nga yasomesa abakristaayo abakatuliki abo abasajja abo bwe baatuulanga ne beetegereza sayiti ya project yabwe bwegenda mu maaso era abajjukira obulungi ddayo okebere ku byafaayo bwoba osobola oku accessinga internet abasajja bano baali balina fayiro zaali bbiri ze baali batambula nazo ng'emu baabasiba emyaka 10 ngendala ya myaka 8 baali bakatambuzaako emyaka 5 omu n'agamba munne nti mpulira nkooye wano naye agamba ani ndowooza we twatandikira ekitundu ekiddako ani gwe yagamba yafuluma atya era ne munne atuuka atya okubeera ng'akkiriza nti ddala ono yatoloka osobola otya okutoloka mu kkomera nga bali kulya tebamanyi era kijja kitya okufuluma ekkomera ng'omusibe bamuyingiza ssaawa 10 oba oluusi 11 abadde ava mu kooti oba 12 era yayitawa ani yali emabega w'omuzannyo guno byenkomawo nabyo mu kitundu ekyokubiri